Blood ki ekiriwo? Alisitede muganda wange ki ekiriwo? Ng'oli mu mbwa. Muganda wange anti mwana bano bakyali bange bennina ku nsi. Obeera otya ne bakyali nga mbwa? Ah, bakyali bange mwana anti nakoowa abantu. Ono y'ani ono? Ono bamuyita Max. Max. Eh. Max tole ki Max? Oba batabitegeera. Eh, abitegeera yaba akuwulira mu magezi ye teyeerabisa. Zino embwa olunda ndunda oba? Zino embwa nzirunda za business. Business kika mu mbwa na muli business. Business zino embwa ziriko ssente ku muntu ategeera obulungi naye obudde. Nga latya mbwa. Enene ya mmeka? Kati neba mu bukadde busatu. Bukadde busatu. Ate kano kano kano. Eba mu 7. 7 ate eri eri mu ndende. Eba mu 2,000,000. Oli mukozi wa nsingo ate ono? Oyo mukuwera ku 8 kuba yakomaawo tawanvuwa. Blood sategedde mannya amanya gwange. Amanya bampita ano divorce oba mu kibira. Oba mu kibira, kibira side ki? Kikiriwa. Ekisinga okunyiiza mu bulamu bwange muntu kwogera ku mbwa zange nazogerako ebyekiyaaye nazogerako ebitategeerekeka mba ngenda kukulabisa oba ogenda kundabisa. Embwa bazogerako ki ekibi? Anti kano bano busimanyi omuvubuka alunda embwa zikasukira amayinja ozikuba bagenda kukubirawo left hook uppercut w'otagwa 5 oba ogenda kunneebasa. Lwaki oba okuba gavumenti tomanyi gy'eri? Anti amateeka n'ebuzira mba nsobola olima obwezi 3 n'enzira. Asaluti busonga butono. Ng'oli munyiivu. Obusungu banzaala n'obusungu, obusungu najja ndi munyiivu nanyiiga dda. Kye kisinga okunyiiza? Mu nsi eno okwogera ku mbwa zange. Oli w'amaanyi muganda wange. Akagamba akasembayo era abalabi bonna bonna mbatumira era mwongere okulaba TV yaffe ennungi. Mutambuze maanyi mube kkaali. Covid ono amannya bampita divorce oba mu lubira. Muganda wange ekirala ekisinga okunyiiza? Ekirala ekisinga okunyiiza baganda bange mwenna mwenna bali eyo abandaba. Maama wange anzaala kufa nga simulabyeko. Lwaki wamulaba? Anti era saasobola mulabako era kyekyatuukawo era saamulaba. Muzeeyi teyamukulaga? Ate saamulaba, kibamba saamulaba 5. Ne muzeeyi yennyini omusajja? Ne muzeeyi omusajja saamulaba. Ojja otya okubeera mu nsi? Kiba nkugamba ano divorce oba mu kibira. Wabeeranga mu kibira? Nabeeranga mu kibira. Ojja otya okubeera mu kibira? Bwe nabeera mu kibira waliwo abasajja bamdeera ne baŋŋamba gwe mwana gwe katukukuze. Bo tebasobola kunoonya ku famire y'okugamba mbu? Tebanoonyereza. Lwaki? Naye abalala ab'eŋŋanda bonna nali nabakoowa. Lwaki wali wabakoowa? Olayika oli musajja mupaamu. Ndi musajja mupaamu oba ompaamudde 5. Solidi, teri budde. Teri budde? Sibula abalabi? Agali awamu ge gali ennyama. Tambuze maanyi, Covid tumutwala. Ffe tukyali akawunga. Alaali. Lingira.